abantu abaddala batondebwa okwagala. Naye abo abalina okutuyambako ne tutuukiriza ensonga eyo be bakafulumu kumenya n'okumetenta emitima gyaffe ne bagifuula. Matuga agajjako olw'okuba nti bakubidde omusajja ko gwe naye kubbe wa Muganda. Omanyi kwati omukazi bamusiba kantuntunu ne bamuwa obumuli bamuterawo obusoba nga bayiye obumuli. Omanyi kwati omukazi bamuwa ebimuli bya ssente mujokoleyo leta ssente demireza esigaza.